Gano ge maka ga Ernest Drake Sserunkuuma ow'emyaka 7 agasangibwa e Kanyanya okuliraana Kampala. Ng'oyingidde munda ebifaananyi bino kw'otuusiza amaaso bikulagirawo nti nnyinimu yali ayanjuzza ku mwana ate atali omu. Sserunkuuma naye kennyini awangaalidde mu bufumbo kati emyaka 38 era nga bwe tukkalidde okuwayaamu aliko by'atubuulidde by'atali erabira ng'anona mwana munne mu bakadde be mu mwaka gwa 1983. Saakaluubirirwa nnyo kasita bo ffe twasisinkana mu ngeri yaffe n'aŋŋamba tugendeko ewaffe just okukyalako pozi abeene ennaku zino ke bayita akukukyala ewa ssenga. Nze nagenda butereevu mu bakadde, nagenda nange neetegese bulungi nga nguza essuuti empya era ne baŋŋamba bugambi gwe tukusiimye. Emikolo egyalingawo mu kiseera ekyo n'okudda waggulu Sserunkuuma azze agigoberera bulungi era nga n'ebikyuka azze abiraba. Emikolo abantu bagitunuulidde ne muyingiramu abategesi b'emikolo. Okiwulidde bategesi event kwega nga buli kyonna bo bagenda kikola kikutegekera gwe n'obawa ssente bo ne bategeka byonna kati n'obeera ku birowoozo by'oli. Ensinga bwe zeekula kumpi buli kintu kikyuse era nga mbingi ebyalugenderamu n'ezimu ku nnono za Buganda zaalimu. Okwanjula okwalinga okwekyama ddala kwatandika okufulumizibwa amayumba olw'empya z'abantu okugaziwa ng'abazisibukamu beeyongedde era nga n'ebimu ku bikadde ebyakozesebwanga ng'embuutu ne biddibizibwa okusikizibwa endongo esindogoma. Enkola eno ebadde enyumira bangi okutuusa jjo ly'abalamu lwe yatandise okweyolekeramu ebyesittaza. Akatambi kano akalaga baana bawala bano nga beetigoonyola n'okwetiriboosa okukira ekisaani kinnamatimbo kigambibwa nti baliko omukolo gw'okwanjula kwe baali bafuluma okulamusa ku bako. Kano koogezza abantu ebikankana ku mutimbagano bepo n'okuleetawo ekibuuzo obanga ddala ennono y'omukolo guno ekyagobererwa oba buli omu akola bimusanyusa. Abamu ku bantu abasinga okutunuulirwa ku mikolo nga gino be boogezi era nga kino kye kimpaliriza okusisinkana Andrew Ssekabirazziwa ne Joseph Sendagire abangi gwe bamanyi nga Bakkiddaawo nga bombiriri boogezi era abaluŋŋamya b'emikolo naddala egy'ebyobuwangwa. Olaba emirembe bwe gikyuka ne bakasiru bayimba. Kasiru bayimba batya naawe twala eri. Temunnamuwulira. Ani? Kasiru asobola okuyimba n'owulira. Ngono yayimbye n'ensi nekkiriza. Yayimbye luyimba ki? Abana baberaba. Twala eri. Kitange ensonga eyo nzitonga byenda kubanga n'agula waafu asaba enkata kyobola basiina bw'egyogerako kitange nga neesimbye gyali. Mbatuusiriza ku byalabiddwa mu katambi katabula nsonga era ne babyogerako bwe bati. Kiseera we kyabeerera ekya kaliyoki abantu ne bakola kaliyoki mu mabaala ng'era abaagala bikaliyoki n'ebimansulo gye babikola ki gye babirumba. Kaakati abantu bwe baalaba nga ababiraba ndowooza tebakyabirabirayo ne balaba nti eno ffe gye tuluŋŋamiza emikolo gyaffe egy'okwanjula egy'embaga mu bulungi bwagyo nagyo tugiyongeddemu essanyu eddungi. Ate abamu ne batandika okuvaayo eri nga bakola ebintu ebitanyuma nga babijja eri ne babizza mu mikolo. Naye kasita eyo ennono twagivaako okwanjula ne tukufuulanga ekiduula kuleetamu buli omu mikwano gyo gye wasoma nagyo gye wawangaalirako nagyo egindi okwanjula awo ne kutandika okukyuka. Bino babinenyeza bantu okwagala okukoppa obuwangwa obulala bwe batekkaanyizza. Tukopya ebintu ne twetwewa budde kubirowoozaako kino kisaanidde ne twerabira nti obuwangwa n'ennono ne bw'oyagala otya tebulikyuka. Nti era enfunda nnyingi embeera ng'eno eviiriddeko n'abafumba ebiseera ebisinga okutabuka ng'emikolo gy'okwanjula gyakaggwa. Ye Sendagire abulabanga butamanya. Counter accusation eyo bw'ejjamu
okwerumaaluma ono buli omu anenya munno omukolo guwedde ebizibu ebiva mu mukolo bizze bitandise obbatuulamu tewasobola kubeera ssanyu waki mu maka mu mbeera eyo omu ku mmwe bw'aba akasunguyira agenda kugamba munne ekigambo ekigenda omuggyako Katonda bw'atayamba awo mwawukanire mu mulyango. Era nze abako bange mbagamba tugenda kuzina naye olw'okuba kubako oluyimba linnya kabiiti kaffe nga bw'owuubira ku bantu ekyo kibakwetaagamu kyokka si biri byasunda kirira wansi mpolokoto mpoko era nze mbibagaana mu brief meeting yange gye mba nkola nabo. Abazadde nabo bagubasalidde ku ky'omuwendo gw'abantu abalina okuwerekera ku muko aboogezi bano bakubaganya empawa. Twandibadde tutambulira wakati wa 5 n'ensanvu awaka awo tetusobola kukola kikuba gy'otasula togererayo bibya. Era okireka bulesi n'omugamba tetuube bangi naga nti nze benjagala kakati gwe n'ofuba kulaba ng'enteekateeka gye mukoze ejamu ekyo. Newankubadde waliwo abawagira ebigenda mu maaso nti mulembe gye buvuddeko, Katikkiro Charles Peter Mayiga yavaayo n'ategeeza nti newandibadde bingi mu mulembe guno bisanyusa ate abantu baleme kudda mu byankole mpoomye nga Nnalunga eyagoya amayuuni. Abalala babikopeeyo mu Nigeria nga bali mu kwanjula nga bajjayo akasaaganda ka ssente bagambye obugagga bukwekebwa era bw'obeera omugagga tukumanya. Aboogezi b'emikolo gino nabo bakkiriza nti balina okwekuba mu ttooki. Mu mateeka ga kuno omuntu yenna aluubirira obufumbo obutukuvu talina ngeri gy'ayinza kwewalamu mukolo gwa kwanjula kubanga ne bakabona ba Katonda kwe basinziira okugatta abaagalana nga kati ekirina okukolebwa kyokka be bantu okweddako bokka na bokka okwewala okuzuukuka nga Katonga abooze. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi. Tusaba muwangaale nnyo engabula gye mugabbuddemu amabunda agateekagudde ku mugo